kati nze kya sinzo okunzija yo yenjogera kaiji yayogeddemu nga ye ali kugundi ku video ku bantu bogamba nti yagala nnyo obalaata kwegamba nga abalaata mu njogera gye yayogeddemu n'okutuuka okugamba nti batuwe postmortem akampa kukanyiziza nnyo kanyiziza nnyo Bishop yali ayagala nnyo Sister Wang era yafiira mu mukwano nga bali mu mukwano omungi ennyo era Sister wange yakola ekisoboka n'ekitasoboka okulaba nga ajjanjaba ba okujjako abantu okuva eyo oli n'agamba ha baba bano bali kabalinga tubatandikire wano tubatandikire wano yengeri yokka gy'olaba omuntu ebigendererwa bye we bibeera era nze nga nsuubira nkisuubira era abantu bangi bakisuubira nti oba oliawo tujja kumanya ani yawadde Kaye ssente ekyo kyo kiyinza okuvaayo tayinza kubanga yayogedde bye yayogedde nga tewali wa muguzi nze wakutte enzibu mbuwali ngani oyo muwala oyo nga omulabye gw'okozeeko oyo alina ssente Senfuma agenda okwasa omukazi oyo Senfuma nga mugagga ky'ogamba byonna Senfuma by'alina abikoze ali naawe biki bye mwagala okugamba naye agattako era omukyalo ne bw'aba yagattako akola mulimu ki Kakalaamu balina kuli oyo omukazi atugambye we Makerere omulimu gw'akola yali guild president tuli ku bugagga kati ambuulire akola mulimu ki kati kankubuulire ekinkimu mukyala wange asobola okubanga nga nawasa omukazi ng'atunda chips gwe mulimu atubule ku nyumba 7 Senfuma gy'alina ya biliyoni mpulasi aha ye yakola mulimu ki okugigattako Kakalaamu ofuna omukazi afuna ku bugagga bwo nze kye nzikiriza naye ate n'abaana era Kakalaamu mulaame nze nnaama bulijjo era nziramu ebintu byange byennyina bya mwana wange bamuyita green Byogere yonna gy'osinzira okubaate ng'otulaba webanye bali ddala kubiriza osubscribing okusharinga okomentinga Sako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba tuyina mu buli mbeera ekola analysis gatira nsonga kuva omuli ansonga Sako n'okuwa emboozi zitali za bulijjo nze Kakalaamu the answer atali ku kamera tulina club 791 esangibwa busiika nyongera okukwata yangu kutegeeza nti eklabu yokka gy'osobola okukwatira n'odigida n'okyakala valentine eno ngene kuza omwezi 14 waliyo Rebecca Jengo waliyo Henry Mwanje kiravu love kye kigenda okukwata yakitonterawo so kukwate banoonya ne DJ agala okukwata engo ino omulimu gwetaaga ngu osobola okuba misinga lungi omubali agenda club 791 busiika osobola okukwata wefunira omulimu ogwo aj amil kakomo naye akulindidde ali saidi ze Naluvulaawo kulwe Naluvula ekikabulengwa alomba dduwa atawanyizibwa ebizibu ebyenjawulo genda yawe osobola okukwata nga akutaasa ekintu kyongera okukwata yakitambula mpolampola enamba eri wansi wa screen egikozese ekintu kigenda kukwata yakitambula ddala bungi nnyo Kaye kwanirizaako nnyo yenze Kaye wisdom taano omulala yakula ku matomu tali mazine serira kanabaga atwava erwego ne tuyingira Kampala tuli bana basabasajja Kabaka kati buli amukwatako gwe tukola ki gwe tuyingira isima yangamba mwakantako kamukolera yagamba kayesebo naletayo kakantnekempira bwenti kati isima musajja muyivu ate kakati nga wali president ayino amanya nti abantu abamu abali mu benkulembera waliwo abagezi waliwo ebirerya kati ebirerya nga ediminionio ebyagambye waliwo yankubidde actually ediminionio mayinti bamunoonya yayogedde ku sister wange omukambwe Juliet zawedde yayogedde kwani ate Juliet zawedde mukambwe Juliet zawedde alina ssente ze Bulaaya wano waliwo bannanyini buyinza ozanyira ku mwana yakuba emmundu wano yayogedde ku sister wange anti we yayogedde nti nno wisdom alina baganda be bano n'agamba nti maama wange yatta taata wange kati sister wange yanyiize nnyo yakubye bw'ati essimu emakindye wali kati nze nga simanyi era namugambye nkwegayiridde bambi tokwata muntu kati nga ye amanyi nti ki mwali banoonyeza ediminionio agenda abuuze ku baana b'omukati kati waliwo abantu bazze nga mubyambala muleeya banoonya ediminionio kankubule ffe tuliro okufa olaba lwaki nsaamu ekitiibwa gundi genosale because when he knew what my family did to them okuba mu bukulembeze bonna abajjanga bamugamba Kaye wisdom wanno power position yagamba no you people you are not serious waba asaze okubanga famire eyo singa emu ku famire ezitutadde mu buyinza that family I have a choice
bwe mpagira bobwa ino bamwogera ko bwirungi nga simuvuma that is me kati abagana no lugambo mugamba kwata wisdom musibe era kye kwe kumwebaza kubanga jeno sala yandigambye kankasibe nebwe yajukira tata wange wogende mpiji kakalaamu yali akurembera post office yempiji no buza nti mbuza bogus kubanga tata wange ye musaje yavanga munimiro nayambala kaunda suit nagenda mu office kati abantu nga wojango dugalaga bogus boyogere cyo busiru aga bogus ere mpiji yo na town kasto gamba nti abazanja buli umba mtu wite kanke oli ba mtewa katika nkeji oli ba mtu marutirwa nkeji andi kati rutirwa nkeji nakunyenye cyo rufumiten jaje wange rutirwa nkeji rufumiten to nenkuru kerusosora bogus naye kati atata ata wange ne bamutuma bogus wa nga buli umya nga bokora cyo busiru aga bogus kati ne bamukazaako bogus wogende mpiji abantu baabwe bamanyi bogus engeje bamuta bambi empambire gye tuva ekikyalo kifutuma mpambire abayekera bakiwamba kyolvola abakiyita mpambire kati famire jajja wange ayina ennyumba mayumba kumi kati bamuseveni bajje ne beekweka mu siringi ng'ebiseera ebyo ennyumba okuba ne siringi kati abasajja bobo tebajja nga waliwo abatemezaako n'omusajja omu mumanyi akafa so ano mwogera ng'abagamba nti abasajja bakweka bamuseveni bajja bakwata baganda batata bange aba gwemanyi ekyalo babakkiriza ku kibira ate baakomawo naye nga bena NRA eri mu siringi kyenusala knows this katiabayo okutta taata wange kati lwali luvannyuma nga ne Museveni yawamba wano wayiseewo emyaka emeka yawamba 86 wewali wayiseewo emyaka ebiri oba gumu kitundu bamutta kubanga wewali wakyali abayeekera bamutta nti nno simanyi bikoze bitya era baamukuba amasasi mu muti n'omuti baakagutemawo n'owoogende empambire buli omu akimanyi naye omusajja yagambye maama wange yatataata wange kati muganda wange gwe yayogeddeko yabeera ntebe mu comfortable zone yakubye essimu ku minita nanga munoonyeza oyo nga nze simanyi yapoluse era nze mugamba wamma ediminioni watankudde olutalo gwomanyi woonoolumalako kati maama yiye ani akulimbye ebyo genda obibuuza yisima yisima yayogedde ekintu oba yeeyo puroguraamu eyo yagambye bw'aba ediminioni agamba buli abeera sweden ali bulungi nze lwaki yannema ate nga yisima yali abeera nawo njagala okwebaza yisima kulwa statement eyo kubanga yisima agenze akula kati yisima takyayogera bya kisiru newankubadde oluusi obwongo bwamuvaamu nebwesulukira mu NRA kati nokiba kya busiru akolaki naye wekijja ku kyobuntu yisima kani Analyze stuff. Yisima yayogedde ekintu njagala mukiwulire yagambye omuntu yenna akuwaanira nti Sweden nnungi lwaki nze yannema ate nga nnali mbeera nabo gwe kankubuulira ekintu kimu osobola okuba ne miliyoni 3 wano omuntu n'akuzigira nti omanyi olina ettaka ewammwe kozesaako miliyoni 10 olisimbeko emmwanyi gana abiri ogatereke kale ogyeko bbiri otandikewaawo kipusaawo mu ttawuni ng'olabe emmwanyi z'emyaka egyo ogenda kumbuulira nze nina omusajja ono yasupplyinga emmwanyi mu amerika balina association yaabwe bajja ne balaba ettaka ne balipima ne bakusimbirako emiti osasula ssente nnyingi omanyi obugagga bwe baliko naye kati oli wajja n'akuwaanira n'akulowoozesa nti Sweden mbuteriiyo muntu mwavu yatadde n'agamba mbu Sweden ye passport yekyasinze simanyi bitya Kaye mbadde dala nkusala ekirimu naye enewe kampuzikeko isima yansaba nkusabe tukoleyoko ku show nga muli aba ayina ebibuuzo byo nedda kasata taleeta byakwasama ebyo byaina alemu ayiwuyangamba tugenda yisima woŋŋamba nti byagenda okwogera byamage nje givaako nti tetugenda givaako tugendakanti labayo kati kankubula abantukankubula yisima omuntu gwensobola okutuula naye eziyisima ezitamale junior ng'ogyeko no tamale yawe mudde era namututteri nendeeta pasito mumusabira ani omulala I don't see kati tugera tegekayo naye omugambakikulumu byonna kyemadde gyabasooke tukole yestole ya Bishop Senfuma nga sinagireeta kampuze ku ediminioni yagamba miliyoni 5 nga nina visa 3 yapaluse naawe naye njagala omugamba ekipapula agenda kisanga entebe waalidda kyewekiri nze njagala omwebaza lwa miliyoni zange 10 zagenda okumpeera ediminionio nkwebaza ogenda kunziriza sente zonna zemboneddemonedde mu kusoma sebonzi era ekipapula jakisanga entebe ekya sisita wange nkuwa amagezi actually nayogedde ne sisita wange nemugamba sikiriza mu bantu basiba bantu nemugamba nkusaba bw'aba yabyogedde
ajja bizayo. Nze muwabu wi magezi. Genda ku military police ye machinde. Obo ina goma nyiwo just abuze mbuza njagala kwogera ne muganda wa wisdom. Oba kutereye baluwa. Otherwise mama wa wisdom gwayogeddeko aina bazala. Kitufu nze banzala om by the way. Oku omu ne mama wanga aina abaana be yalonda ku street musanvu. Eranga weze waffe kumanyagana wewunya. Mu 7 gwatakimanyi nti n'abaana be najja ku street omu musawo Charles omulayaze ku senior 5. Era be baana abakulu bennyina naye abanga ab'omuntu mbu otomumanyi kati nze wonsanga ne nkugamba nti nnyina abaana basatu lwakubanga obwo busajja obuvubuka bukopi engeje bulina emmere entono ewaabwe bwakula tewali bantu be batazaala bajja kulya ye bandiridde ki kubanga omusajja yagamba yakulira ku muwogo muvumbike na lumonde muvumbike nga yebika ki nga yebika lubugo yatambuza bigere okuva Kalangalo paka Kampala kakati omuntu bwati tujje wamwe tulye kakati sebo so otherwise oyo muma nene kirala njagala ko baze musiruchi otherwise abadde ki musiruchi ye ebintu byayogera amazima naga banange erigwe musiruchi yavayo naga baze nze babu kubi bakazi he yayogera bayogedde amazima ekyo kubire musiruchi njaga mu mwebaza ako bagenze nze nalisira banga ko ito era ne muandikira message nalabye shonga agitadde simanyi yeyo ne pengepenge ne banne bamubuuza ebibuuzo nga tavuma n'abireeta n'abyogera n'ennyonnyolako I like that osegera ekisembayo saga bannange muvume kati nalabye omukyala juli zaawedde gwe gwasoso mulaba nange nawadde simulabangako simulabangako nga mweru bwatyo nenze nadde manyi bad black nga mulaba mweru bwatyo badde mbasaba bannange abantu ngaba bali emotion tetubogerangako kati nze sisanga ngalaba kwayeta bamazina genchima aba kugwa ku edi newe yandi badde sale yali badde tamujjawo machine newe yandi badde geno sale nga mutadde wawo yadde tamujjawo walugo yayingizawo nakubira simanyi bani waluwa abantu abateekawo government enu nga I don't talk about my sister eranda babulabi nga njogera bulungi ku bobwe nantu ndabanaga gwe sebo osegedde kati nze we mbere we sogera ku Bob Wayne kubanga akutunulira bwati nagamba kubanga ino government agiyita iye kati baleeta bano gomanya omuntu gye baakuba bamujja mu ssomero yali agenda ku ssomero ng'asoma primary gomanya omuwala omuntu ala musiko primary gomanya abasajja abamwe bakako gomanyi ky'ova olaba famire yange bana babisatu bagende wasala okunjogerako yasika na busesi they don't even have an idea nagamba bisatu gye ekifaananyi ng'oline Museveni nze nali bali bankupa ekifaananyi sale najja nayimirira bwati because of the respect he has for my family my sister yali ali mu primary bamutwala mu nsiko yakomawo nga nze nali simulabangako kuba nali sinazaalibwa naye yagenda okudda nga tugatulina sister waffe yafa yadda nga ndamuwala muwanvu bwati tomanyi byayitamu mala gamuvumira maama we era ediminioni nze muwa amagezi gw'omumanyi nze saagala kusiba muntu saagala kuba kyobaolaba edi sebo gw'oliko nzamumanyi twali tulinayo sho gye twali tulina okukola naye nabomba ya luswidi era njagala okwebaza yisima yayogedde era kakati nze kyanaye kyengenda okuddako kwogera luzulu wani namanyi twali waliwo omusajja yagamba oluitaly ne nga gyetwogeremu oluitaly yisima proved a lot of idiots abajja batumanyira yayogedde oluswidi oyo yatya yisima yagamba muleete sho namba nze mpuna bungi kyentandise okumatira ku yisima ize realist era yisima wanaagenderawo agenda kulongoka namuga yisima wasoma bicom wadde yali yabaavu myaka ena neddamu ku magezi tolimalaga wagira bintu byeinaaremu enaaremu twawangu dekayunga nga babbye olwa tamanyi nti nenaremu yabba kati kati kiruwe kiti muganda ne kati yawula yisima kwaba basiru ebirerya ate woleta kaye wisdom ate kolaki class above yisima yabagamba bali bamusekere nti bamusiba n'abuuza ekibuuzo kikulu nnyo n'agamba waliwo omunafu state gwesobola okwenganga kakati labayo kakalaamu okimanyi nze bakutte passport yange waliwo omunafu gwakwatira passport abasajja bafunyemu akatengo kati kunze ng'onteeka n'ebyo ebirerya bagambye wisdom waava wano n'ayingira bungereza n'akola shi etufudde ke katengo kyovala Bob Wayne agamba abantu abamu be tutya be basinga tutya kakati nze nategedde abantu bebaali baganye okutambula wano babuloga zitamala emirundi siniya Bob Wayne besije addaka ukaye wisdom ng'ondeetera bbiri enkolya
Muna karangaro na bakarangaro ngo nola bikanga agenda okufa kale mukutu mwana byogere enaje sinzira kwate ngo tulifika tugambia inendwa de munana anko katsoka tumali tumalendwa de ze yatukaye mutatula bulungi mbu ayambala pampa nguli tatata kaye wetwa kwa la story ya Bishop Senfuma kazaka balo kusimula abantu baloza ndi mulalu banga ama nedda sibulalu banga amba ze wakutenzi bu mbuwali bu ingani oyo muwala oyo ngawo omulabye Goko zeko, oya ina sente. In the Senfuma, kambaburi abantu. Bishop Senfuma nandi, mama wangu we have that period. Na uria mama wangu yari everything for me. Natambula, elanze nandi nyo denja gao. Westaji nyo ya moyo period, natege resora kunyua njaga. Nandi fude sirim. Otegede. Kwa kama, nandi, nalaba anga, I have nothing. Ne wengule taka. Nasa nyuka ante ya mama angi taliwa. Nasa alante ya mama angi alime kulela kumuzikulu. Abantu nga Steven Senfuma. Chovula ye bishop ye kago tu samu chitigwa. Abala Steven. Okay ujebali. Ne Senfuma. Tumita Bishop Steven Senfuma. Ye bishop wa abaloko rengo jeko kayuwa. Oba nani au. Gwa tuwe chitigwa. Oyo musajia ya janga ku university. Na yogere bigambu. Fenane tusirike. Netula beguru. Chovola no musajja omulagwaita Martin Sempa gubajerega oyo musajja yakolanga wali makale university nga pulwe nga tujjanga abavubuka olaba ebintu nga byakolanga ebyokusaga naye ffe abamu byatugano genda mu kirabu okwononeka oyo Martin Sempa gubajerega kati Senfuma kwa togera ku Senfuma si ku Senfuma kan stick ngawo Senfuma namponya okufa sirim that time Senfuma namponya okunywa sigala Senfuma namponya obubbi kubanga yandaga tomorrow that I have a better tomorrow Yanji gilizo mtu wa munda. Nze siri mrokole nyo baida we. Aba bantu bansing. Guna wutubiko nsingo mrokole. Nze katona ngena bwa nesa katona emga adia. God here I am. Ebi kama nebizi guwako. Otegela. Ela kakati nze nga wansa nze nga ansabu. Soa no kuseka. Kubanga ansaba nenga kati nenga kati. Kande ten jira ndiye mele bigambo bije. Bimbula. Usegede. Kakati bakutaba saja passport yange. Bibanga mbo kore sora bikola. Kakati ori ya ngai. Wisi domuja angu tusabeko. Kati nenga kati bane obansa bechi katonda chata manyi era namugaye bwa katonda wali wana bachali bafunye mwaka tengo bakute passport ya ne wangamba atambulenga amawanga nembi ne mugamba mbikurekedde no gamba amina amina ne oli azo kunsabirako yasabye sawa namba chokanze go bakwatiddeko mudashike bwe bigamuga bipeddeko yenze te afaba sajanga ba Steven Senfuma basi mu musingi mbulamu bwaffe Nza abantu abamu abansanga ngo Jacob bino byenjogera ku media bewunya. Ne bagamba are you wisdom? Nze sindi yewunya nga sinywa njaga. Nange nakusobera ke boto eri gyotambula mu. Gyotambula naye ola. Soke ma eki kiki musajja ono kyanywa. Yes. Kendo buze bona ba palaso. Bage ne mwana muzeyi tayina kikuba kyogamba. Kati ate omulala bajjo yewunya. Tisiri musajja w'abakazi. Bajjo era bajjo nangamba kaye. Tufanga sirimu kubanga abantu nga mwabatali benzi osoro okugwa ku muntu n'otomera n'ogenda order we oyo bajjo nga mbulirira bajja atya sirimu yangamba kaye yali amanyi ndi wabakazi kati nga waliwo omukyalo omu yamugamba wompa wisdom nkuwa said kati yagenda okulaba ne wabinyinyonyola siri interested namunda ka siri naga kaye mbadde simanyi nti toli muntu wabakazi naye mwana gwe tambula bwoto Nangamba bajjo tofanga sirimu bajjo nga mbulirira kati olaba abantu abagenda bamanya wisdom kyendi so abala balowooza wisdom akuba ebikondo kati bajeraga nansana nabadde ne Tamales Junior era waliwo omuntu omu oli gundi doctor yangambye kaye yalabye bwati vidane nansana gye mujerega bugembe namubuuza ngule wa protein nga kyali w'amaanyi ve ku bino twatandika okuwagira Bob Wine ne batuyingirira URN ngamba emmanja miliyoni 8 mwatu finance zange ne zikola ki ne nali nzimba amaka gange ku lusozi wamala opposite Kabulengo osegera kati omusajja we yalabye era nange njajjikuwa nanga kaye nina mikwano gyange abammanyi ngenda genda bwenti mbalage nti kaye yali azima kubanga mmaze emyaka ebiri sigendayo osegera ekintu mbalage kaye kye yali azimba konze oba okikola kikole saagala bagambe nti nno ki kubanga banvuma bati kati ebintu bwe bito nti enansana gy'ogamba yali agenza college nansana ffena nze nansana Natwala plani yange mu office ya NASA nokujikubako plan. Omukazi naagamba gwa soso kuleta plan ngo reserve residential house e NASA.
siri kyerabira. Yagamba abala abazimba eyo ne tubasanga obbali yamu ssente. Abaleeta pulaani baba babizimba akeedi. Naye gwe asooso tuleetera. Nga nnyumba omuntu agenda gisulamu. Bwe yaŋŋamba. Otegedde? So, now, Senfuma oyo n'atubuulira. Kozi wagaana okumpa soosiyo. Yeah. Information yeyo before. Nagaana lwa nsonga. Nze ndi mu kanisa. Mpulira ebintu. Ebintu bya Steven Senfuma. Bibadde naye nga omanya abalokole babikuumira eyo ate balokole nnyo. Nengwa ku mwana wa Senfuma ng'atunda mutowo oyo omuwala gw'okoze ku ntalo. Ati. Eh? Si ono. Ati no, oli mutowo eyasooka. Kati ng'atunda. Mm. Nga nzono simumanyi. Kumbe n'ono. Naye agenda ne yeeyiiya. Kati oli mutowo ng'atunda entangawuzi. Kali katoka. Kati natunye omwana wa Senfuma. Ng'atunda entangawuzi. Nga ffe Senfuma yatusabira omukisa. Tutambula tutudde. Kakalaamu olaba uli wano. Ozimbya nyumba yo ne motoka yo. Kale wobo yagala kufa muguru n'ofa kati. Nenkerencha nendaba muwalawo ngali mu UPE nga waluwa musuza something. Soka kubuuza dinda kuwele minute. Tata ono yaine nyumba. Kale motoka erabika yagenda ne checha abawo. Kati Bishop Senfuma wonawulira wonalaba wonagwa ku muwala n'engenda okubuuza ku balokole kumbe bali mu kutuula eri bali mu kunoonyereza ki bintu bya Bishop Senfuma then ne babifuna. Baatudde ku Saturday omukazi oyo oyo musajja muganda yagambye nti nno siba westerner omukazi yagambye nze ndi muvandimwe temulina kye mugenda kukola. Kati accent yange ogiyitamu okuseerera nazaalibwa wano situka laba nnoli. Sebo jangu wama nazari wa Ibrahimu Kayori na mwiso kolo mwana wa Senfuma na agana yama nyomu ntomu ye kabu jingo e jangu wanuhuli kakati na yense tegede uli era wagano kujomu kwa ata mute geranti Ibrahima nyibu jingo ye kabu makansa kabaloko kakati kakati kambabuli kakati therefore inza beya sabiri umukisa. Bali batyo omukyalo katika nkubulire omanyi lwaki abantu abamu bagamba mbu wisdom yesu bakubanyakole siba esibaako balina ki what they have sikolangako mulimu sisabangako mulimu labayo sisabangako mulimu gavumenti genda obuze ande gwe bali bampa nenga no bukyambeerawo nze neekozesa byennyina byonna ebitono kakati buliriza inze okwogera obunyankole. I want to protect my people. Kwa President Museveni enchavao. Era nze nasoko gabana esibiri mwesana nti mubi. Yagala ndaba abantu bayinga baba kubama inja. That is one. Two. Mbegomba kuji. But nsagala kakalaamu ogwa kuba sister bange. Onga wisdom bulinako mbwati na yenga tatugamba. Why? Kubanga ojja kulaba sister nabalaga. Gendo buze anku kashumba. Yalaba sister wange nanga Kaye. Bujo manyi olimba. Nize nafana na mama wange. Kwa mama wange mumbeja. This all. Nengu walabi yaba sister wange. Tiba kumanyi buwelu. Mistegede. Mm. Kakati okuda kuchasi. Kati yechonchimana yo abantu abogiri vita kwa tagana. Aina stories nyinzi ya wadatu. Ila yangambi agenda kuchalenji yenu. Ibrahimu kawuno ya ganyo mukola. Ila batu laba. Ibrahimu kawuno. Ya ganyo kolo wana wasemu. Nino kutivi ya bandu kwenye jagira. I'm going to go to the house. Otukubire watu didde sizira mudini josaba oyogera amazima lindako sizira mudini lindako simuganda bogama muntu tikomudire kitegeza chikale siri muganda omaze olio manchi anga okakale kutukolewa ruti muruzungu oliba agama let me get back to kitegeza ki oina kulinda mwa kudire katika amaze katika njogere nze nakubye simu eyakubye simu who can tell whoever let me back, get back to you ori gwo kubide ya ino kugamba let me get back to you kati oni awuri debo ori yangambe let me get back I'm to you I'm a student of communication are you sure with the first class chiri ku record nafuna first class bagenda kuterao milioni 5 gwe waliwo msaji atera we 5 oyo kadingo mu akus
Whoever take out million 10, I'm a student of communication with the first class. See the record. Wisdom, actually, on a see a wisdom. Wisdom. Era abantu mune batanso kumvira naye ne kugundye nga bakola vibi. Wisdom kai. Wagambye ogenda kutudira okubira idis oteketeka abana. No problem. Kale echo bansonyiwe ati siba kusonyiwe. Wetondere bo badolimba. Anenda sikulimba naye rakwanga. Kwa singa sibaddewo. Singa bakutemye kedde. Oh no. Jagala okwetondera abatulaba. Ibra yawulide bubi ne Idri yangambye agenda kunzirira. Era nchamulinda. Kale tuli kumukutu chigumu. Chigana byogere. Oyine mikutu emeka. Jejo. Jejo. Okumanya aina nogwa worokoso. Gatana kugurawo. Kakala pipeline. Kakala mwakola kusimba okimanyi. Akola kusimba ruwe yangamba nali manyo yo musajja munene nnyo. Kakala. Omusajja olindi yababba ku TV. Eri TV jo wasoko kola. TV jo wasoko kola. Bajangamba hakuba. Oh no, linda kola. Ah, anaga sebo. Toja kusigwe. Kakalaamu yangamba. Nyamba umusajja omumvumire ku machao nga chakola kusita. Sebo yibula lega. Linda sebo. Yibula. Jemvudde wakakalaamu linda ko oli mukola. Omuyite omugambe jemvudde ogwe ngendo. Wo singo ku promoting amazina. Wisdom, singo saba mazima. Kankwekano. By the way, soko mleke. Nasomye comment yo, program jetu akoze. Omuntu omuna wandika bwati. Omusajja oyo nga yepanka, naye nga we mumukwatira washavu. Nengano muddamu. Tobadda mumanyi lwaki? Abantu bannayuganda balaba. Baba batuufu buli omu. Because kati obe muddamu mwali badde kwekyo ne mbeera kwekyo. Naye ye bwe yalowoozezza. Abakumanyi bakumanyi. Abatakumanyi tebakumanyi. Nana nauri jachaga ankuwe nono yangamba nedda yibula nedda negwe ndina ko echo nkujja yo ndeta bino kujja kono bangambi wanyambye nokunyamba waliwo yangaye kaye onkubye obugobobo narabye era yandetedde bayida wogenda okulaba gundi shoje twakoze narabye shongo olaga gundi chiplan kaye no approved by council nangamba kaye nonno bujomba de nkulaba nge chibuya buya na ye bwato ya yogeda tenne wisdom ono si a wisdom sebo ye wisdom program nagamba nagamba mbo ye nze echo to jira basaja batanso tugamba batanso tugamba kakati tujira ne munange sawa kasaje kaine mundu kaine webutu ne munange bale roze kuchanganya chio yangi ibula toina mundu toina mundu jagalo mwebaliza ku Uganda byogere toina mundu toina mundu banange ibula yingide mu program ya fe ne ibula oyo beba muku bampa de marriage ku media mukwano gwe kasuku nina ko mukwano gwo Ibra Kasuku bebasoko bamoku Kasuku yampika gwenga dembe kyali eringa budachi kampita ne Ibra oyo so njagalo beba zanga nkyali mulamu atono kakala batanika chano yamuko batanika batu wekubulire lya chano gwe mwebaze bibyo anti katinze batene nebaza bya kati gwe baze bya ya chano gwe baze bya chachi chano gwe baze bya chano ngatanafa nedda bebamuko basoka actually bebamuko basoko tanike emikutu ne tulabirako ne baletera abantu briefing ate solo tula no muntu nga kutuza mu kamera nakugaga tavude ku TV yonna era ga ati mvude ku Rolex extra YouTube channel na tula na kuuliriza no ateka nga tasana bitegera ati osolo mu teka yensi ne mu manyato okusinga TV bebo naye katugalawo nga tugamba njagala ko wola basumba mwenna abali eyo Muganda wa Feva, no Muganda wa Feva, mulete. Wabaya galoku, echisoka, nzori sister we yagambye meeting inti bavandimwe, tibasola baku watako. Era na ayogera nechi, kati yewe wati si bavandimwe. Kwanza sega na bavandimwe, yewe wati si bavandimwe. Sister we yagambye. Sister we yagambye wati. Tuli bavandimwe, you have nothing to do for us. Ye yagambye meeting, abasumba. Baba deo, ni basirika. Tu, na agamba. Omusumba mu namugamba mwana abadde yagambye kwata ke byapa video biguba na abantu naagaana namugamba wo mwana wa Senfuma muri musomero ya Senfuma naagaana kati balokole kyabo ekisembayo
njagala okubira omunanga ba Dr. Serwadda ba Pastor Kayiwa mwenna abasumba obagamba omukyala Favor Senfuma tabeerangako mujja w'abaana baana yagenda okujja mu maka nga mukyala wa Senfuma omukulu yafa nkoola abasumba mwenna balwere mujje mutaasa abaana ba Senfuma kale omukyala ono anaasigaza obugagga yagende mu ggulu nabo naye ate simuyambe abaana ba Senfuma. Otherwise, mugenda kuswara fetu. Cha fundraising cha chesomero cho wakitegeerako. Fundraising. Bali kolera fundraising. Madam Favor ne pastor bagenda America. Kati mubombi madam linda ko bombi madam Favor ne Senfuma roza bali basora ani yali asora okogana ne bali fundraising ga Senfuma. Hates Favor ani yali amumanyi. Nyo baddechi. Favor ani yali amumanyi ebintu bya Senfuma. Era Senfuma gotwa guri etaka olabe byapa Senfuma bisatu Senfuma byagamba bantu kubanga tukola mu mulimu nti omusajja oyo nandi badde mufusi nga si musajja namukwanga ekyapa namuwa sente nagula anti kati si Favor oliagamba nti waliwo business musumba ze yakolanga nga mwete muzimanyi nga abantu abantu bamwesiga naguliranga abantu amataka kati ye alinga agamba tachikakasa. Tiwaizo kuba kwe bibi apa nsamu. Waizo kwa waliwo baba mukwabo. Beyakoleranga business byesiganga nabaguli. Echo tujja chimanya that is not the issue. Issue tatuli kuba yaguli ya mataka. Issue tuli nti Senfuma ali mu kopi nyona mwavu okudira bana abana bo kubanga batunda ntanga uzi ku street ngafe yasabira omukisa twevuga. This is the issue. What's the category yoyo? Move forward impita mwena abantu abali ebulaya na abali bamanyi Bishop Stephen Senfuma. Mujje mutasa abaana be mugambe ku mukyalo ono Favor Senfuma addemu ku magezi kigambo kye ekyokozesa bakita batya no addemu akobuntu atisiri muganda nnyo nimwe nkozesa ebyo addemu akobuntu atulaga obulokole bwe bagamba tulaga obulokole mukazi gwe abaana b'ono omukyala baana baganda b'abaana bo enkya ogenda kufa bana abaana balekemu oyagala kuleta lukonko mu famire eyo ddemu akobuntu eyo nyumba katika nkule Senfuma agenda okwasa omukazi Senfuma nga mugagga. Ky'ogamba byonna Senfuma by'alina abikoze ali naawe. Piki bwe mwagala okugamba? Naye agattako era omukyalo. Ne bw'aba yagattako akola mulimu ki? Kakalaamu balina kuli oyo mukazi atugambye we Makerere omulimu gw'akola. Yali guild president. Tuli ku bugagga kati. Ambuulire akola mulimu ki? Kati kankubuulire ekinkimu. Mukyala wange asobola okubanga nga nawasa omukazi ng'atunda chips. Gwe omulimu. Atubule ku nyumba Steven Senfuma gy'alina ya bilioni plus. Aha, ye yakola mulimu ki okugigattako. Kati nga tetunagendeyo kubanga nze nzikiriza. Kakalaamu ofuna omukazi afuna ku bugaggabo nze kye nzikiriza. Naye ate n'abaana. Era Kakalaamu mulame nze nnaama bulijjo era nziramu ebintu byange byennyina bya mwana wange bamuyita Green. Bw'oba olina omwana wa wizidomu ojja mmuleeta omwana wange Green namuggyako dda DNA bamukebere webeefaanagana nawe ogabane ku bugagga oba genda wa Dr. Rubega nalekayo omusaayi gwange fuulusitoopu akuume